Bulumai na chayagalo kubeda. Nechi singa kukatunda bulumai na chia mtegekeda. Kugodis plan kinda care scores. Tuzu luma na uchayino kubeda. Atene chuchimu agazisa. Tuzo misa bulumua na nategeda. Kubatu inaba sumisa bamanche bakola. Atenga ningalo zaabu zitegele bidozo vyo muto. Abana tuwa sumisa computer. Pritani la nyebi mizanyo. Omuri okuyimba. Omupira. Uhuga nebidala. Tuina nemutu kestambu za abana. Tuina dekea. Ebisade bisoboka. Lisangibwa wakiso. Kasa ngombe. Vanilla Estate. Emapega wa petrol station. Bakubide kunoti musamfu musamfu tanu. Bibida na musamfu. Bibidi ya satu. Ni noti musamfu tanemu. Bitana asatu mokaga. Noti kuminabili. Ukwe wandisa kugenda maso. Havi je na empire yetu yamba enkuza enkuza yamana yetu swaza. Onde etawa neno nintu kabuli wamu nemujjo nintu lamu kitonzikiza sula mu kisenge rachi anto chingano kusuza wanu mpagwe kitiwa erwansonga sisobola kusuza mbulire shirati mwasula buli kimu wetaga kipyomo namo nawe etanga ntaddemu ebipya byokka byokka eyo sobola kusula mbulire nga gwo butandikidde mu nga bupya era kyovola ba kututerije tubadde Nozo labye to abadde wa mure. Mburu mbadde wa kanti. Obulabye. Ondaze guruli okumsa nange. Nze bwentyo. Yo embero juulidde tie baddewo. Sanyo olifunye. Simanyi na kumanya kyenyiza kugamba kati. Onyumiddwa nga kyensuubira oba. Chichi. Kansekemu kubanga we ndowoozaamu. Nawo mubabiro gukutte. Nze bwentyo. Ateera. Mumama siyo mutata siyo mujawerere. Tomanya lwancha alikola kuyambire bwerere. Lwachi twe lwanyisa nanditegende bintu sandi bitunze. Lecho, biche ya vyo yambade? Gwolo vanyi yambade cho. Nekalo ujoga. Omanyira. Nova wano. Nosala wano. Da wano. Peke vya kulema bala vikore. Hee. Dia nema. No, tusi lecho nangu nsubisa. Bate vuna zwa nosala dilo. Chichi. Hale gwolo walimutu. Mbega cheo jondaka. Hey, bocho wosaze wachikola. Nemo vele magezi munegendeleze kubanga munta kote manikala za ngetufu. Munegendeleze. Oina cho tuvanga. Gwe. Manja achi. Gwe gwe manja. Neko le chintu echi. Gende ya kula kusasuri. George, ina chenja garo kukubuza. Mumu chike cha mumu wamvu ye kaya asumika. Wachi to kiliza anti na kusenga kwa mukazi mkowe. Kiliza. Wachi tegela. Kiliza jayo mwolevu baba. Kiliza ulikurumu yange. Mukazi yetu lide mirembe juu rete mwolevu kuyenga chichi. Umazo kwa asama. Kofuma. Umazo kwa asama. Kofuma. Kiliza mukazi uno wali asuboro sara usara o. Kolechi kwechi. Umanyiba no. Tebali stede kurungi mugu
kubulira nti nomumpi mu kikasumika kyake wabo muwambu yekka yasumika ne kati gobola bondo mwagaza akinga baddeyi nomuwalo omulalo oba bitya wamwe genda mulumu yo umurepowa wanje genda mulumu yo umurepowa nga mundaba zenyizo powa ekyo bakumbaze si powa ize ndi muntu atapowa kati oyagala kukola ki gwe ekyo bamanye ekintu eki ngenda kufunira ekyokukola gwe ngenda kubanogera eddagala linoge ize ate oyagala mmale kutuma nti linoge ize genda olinoge noga noga kati mulinde ekina ddagala mugenda kulaba mulyo nga musirikira oba oyagala tuula awo ojja kuwuliriza ekifa munda genda weba kulirize ate oyina kyosobola waggwako naawe izokugwako ate onookola ki okyalina kyosobola Mube mweli, ekibampisizza, ekyamazima mbayise beebuuzaako. Ali ku kisiisi. Nabadde ndi awo. Ng'omulamu wange anzize bbali. Aliwa yenna. Kineekyali wano balinga bulooli. Kineekyalina makulu ekyakyamabala. Ekyobugundi bututututu mu mukisi. Ekyajja n'obwana mu mufalisi. Era naye munange mutabaniwo omanyoli eyatuyambanga ko ngatushali eri eye waga oyaska owaga butu si onalingo walukula ne sirika ne mpuliriza agonde be kakati ne mugamba kakati mune omanyi tofayo kanti rwoze ko njakuba nkuvulya ne muze bikolo yadi na yasi walanyo yasi masa wo onse ye kati mimi mutibali ne buza omwana akaleta katu kagejjete Mama katonda nyambye ne kusangawo bana ngezo kulaba ndabye wabantu banji ngamba echi jakola sineta go kuzibali wogo mama bagamba azala abantu jakazi wabifuba edabuli runako badde njagala obote kewona kadde banji akusumbuwa nyo okuyita mbwetu kanyegako ebyo kulya bijja kukutta ngakuletete niyanzi sabuna wanzalira akebaita amata uyo mwita mama Africa wanzalira akebaita omwana anyirira linga tabu sino ndikulete dolirie lwecho mwana chi mama tene pukutana akomawa mebo siyo nabuli jempite yo bagamba we wawo Toke lilie. Kaka tisebo. Mwabade na ina jemuzungira jemumekete no mge govukaru nebu mkene. Noloza jino jakuja nongo liwe tambusa ati wabana abatu. Na wafana wena wena. Olu wena ino linga katonyeze. Mwaya gana mwana wani. Mwagezo kazi nengoye zini okuje wani. Ojo zunga no butoke. Baka me mwana akitaria. Mwaya gana kumanya. Kwa meba hizo kwa gana msa japana wati. Kwa ino tunanga kanyaka toi. Nga kutwala wani. Paying the winners of Sadaka Memia, but you're not going to take it. Mama, Kati, can't so get you sick color. Va, Zemurun, Dinayora, Ganti, you Utandi, so Kunka, you kidda. Mama, Zetienda, Mani, Dua,
ensonge sokerwako nyanya yogera luganda mpebwe chitibwa ndogera luganda ndi muganda bakuwa chitibwa nojawo busogambwa bwo ndogera luganda ndi muganda busati kaya kafunula obago chiditi ndi mukwelumewo etikulobera okogera busoga chichi atanza joga nze ndi musoga bakaye mukuyamba mukuyamba buyamba mukuyamba ndi gwafana bwa ayo muwalawo sasa ndogo fana na muwalawo mukuyamba muwalawa soko ligiri de figa ligiri de figa figa chi Nganjala kuyitira mu ebinnuma makagali mu makago mwana wanga mama ameba mazeke emirembe mulamu yajane wano wendi na numbawo nakola otalo uyitirivu ne bakola otalo uyitirivu nange nayagala okunkubiramu najja woli nga kulumbawo ku nsonga ki simanyi nange mukubanga ye wali wa mwana we omuwala we yafumbirwa nze nina okuvaawo ntambule ngende nakola otalo uyitirivu ne ngamba nedda kankunoonyi nkuyitiremu ebigambo ebyo ebiriwo mulamu kuba mpulira ntendeweereddwa njagala kutambula kuviira makaaka ŋŋende bwenti aa teweetawaanya ate mukola ensobi gwe nakunnyonnyola wennyini negamba famire ya bigodo bannyinaze bawala bange batabani bange bonna bali wansi wa bigere byange nze nsalawo nze kamala byonna lwakuba nsirika ate nakuna okubula oluusi giba mirimu naye kati kondabi gwe manya tuuse gy'olaga nze nsalawo nange era ensonga lwaki mbadde nkunoonya oleme gamba nti natambula butambuzibwe ntyo neŋŋenda mwebuuza nagenda lwaki naye nga yeye ensonga eriwo mama amebe okumalako mirembe waka wa mwana wange oyita kulumya mutima gwenga bondabye manya buli kimu kigenda kuggwa ŋŋenda kugonjoola ensonga ezo kati gwe manya buli kimu kiwedde ninanga bwokiŋambikamu bwe luba lugendo otuuse gy'olaga
abasebo ne banyabo temwera likirira mbarabe mitima yenyamide obwenja buli wala nchimanye njale baluma nena tesetese ebyendya era byonna biri tayari otuvira mu meeting yenu bulo mwake no kufuna ekyo temwera likirira mugenda kulya oba wetaga kusiba ko kudda wakana mmere nabana bwalise na bova kolechi bali umera likirira ekyebyende ekyo kiri oke tero mara kuba mu meeting yenu kasegwa ebyo endya no zamubiraba kale no zenga yoze pokatabu mu nyumba ya jaji afeno bikoko kulwa buyizo obumperwa nganze kamalabyo nna ngatenze mukuru wa family eno ngatenjo kira kibawe wawo soka ne mpuliriza ebigambo nenga mana yabaganda bagamba tokayanga chezinze nene soka ne mbanga ndi bwetu ndi bwetu ngamba naye omwana wabasazewo kujja mu bulambu aleto omusajja omwana kutugenda kuzala makamuno amwanjule bane ekyo kiba kitiibwa makamuno mutowo era muto wange ne bembanga nvudde mbulamu bwensi nga gwaliwo wonziridde mbigere nawe omwana bwagenda nga gyagenze n'asala bajje mu bulambu lukufu omwanirizanga ensonga eno ogitunuulira ne ŋŋamba kiba nga kiri bwekitu akatwaniriza omukulu ogugende mu maaso ne nga naye sijja kutuula ng'omuntu omukulu kanoonyereze ku muntu kumukogo bagenda okwanjula mu luggya luno omwana gwe tugenda okuzaala ndaba ali atya bannaye nagenda okumanya ebimufaako nga tufunye omukisa oguze gukulukuta ne gugwa mu luggya luno ng'omukaayina byonna ng'agenda tunaazaako ennaku ng'agenda kukwata ebizibu bye tubadde nabyo ebizibu byaffe byonna abisaake mu kutiya atunaazeeko amaziga ng'omuko ye kugamba twafunye omukisa oguwedde emirimu neŋŋamba bannayo omwana wa mwannyinaze nawe bale kunoonya bulungi nabale kutuleetera muntu agenda kutubbulula agenda tuwonya bizibu mu famire eno naye sijja kunzenyiwaki n'omuko nebwe guyaze naye naye kamuwa omukisabeko kyayogera mpozi taata tweyanziza naye nga bwe nayise ne mwannyina omulungi ekyamazima kasuuka ababuziiko nange tusanyuse nnyo tusanyukidde ddala okukkiriza okutukyaza mu luggya luno ne mu maka gano n'essanyu eringi lye mutwaniriza nalyo era nsiima ne mwannyinaze okunonda mu bannyina abangi n'akkiriza nti muwerekereko mu maka gano okulaba ku mulungi gwe yalonda mu bangi era tuze nakukanya ku lunaku lwe munakkiriza okumutuwa mu butongole mpozi taata bamaama ne basinga katwala omukisa guno okubalamusaako nti nsanyusa okubalaba oba okubasanga nga muninze oba mutuninze okutwaniriza ekyamazima nti mbadde eyo naye nga nange situdde era nga seebaka omwana ono nga yamalako emirembe naye ne nteeberezaamu okukwata omwana w'omuntu omwana wa muno omutwale ng'omuyisa mu kawundu kakubyeddirisa ate ekyamazima sente weziri buli kimu weekiri ne nsalawo ne ŋŋamba nti kanzije nteese ne abazadde ensonga tugitwale mu bulambu era ssebo taata kataago nkusaba ssebo taata omukulu Joseph Kataago nkusaba mukole bajeti oba njaga gavuetya byonna ebirimu nja kubikola olw'omwana ono mpozi taata kyensaba ekirala tugamba engeri gye tuli ku guuni nti sente wezi twagala nnyo bino bintu bya bwobaogize bino bya abatimba tenti biki ebyo batufunireko abantu ab'ebbeeyi tekirina buzibu taata
Ate era ne bitwetaga. Kutuyize fe tunaba tuongedde okola to bachino tunabigamba. Kucho nacho na yiza. Yetu yamba enkuza enkuza yetu yamba enkuza enkuza yamana yetu swaza enkuza enkuza yetu yamba enkuza enkuza yamana yetu swaza. Bruma inachayagalo ukubera. Nechi singa kukatunda Bruma inachayamtegekera. Kugodis plan kinda care scores. Tuzuluma na uchayino ukubera. Atene chuchimua gazisa. Tusomisa Bruma na nategera. Kubatu inaba somisa bama nchivakola. Atenga ningaloza wezi tegere bidozo vyo muto. Abana tupasomisa kompyuta. Pretani la nyebi mizanyo. Omuri okuyimba. Omupira. Uguga nebidala. Tuina nemoto kestambu za abana. Tuina dekea. Ebisade bisovoka. Lisangibwa wakiso. Kasa ngombe. Vanilla Estate. Emapega wa petrol station. Bakubide kunoti musamfu musamfu tano. Bibida anamu. Musambu, bibidi ya satu, ni noti musambu tane emu, bitana satu mwakaga, noti kuminabili, ukwe wandisa kugenda maso.